Godiri jamzi nyabo yansu azizanyo mama mwanange namumu wa mutonyo. Wabadde wakuwanyisiganya bisongovo ku mukwa byolumbe olwabadde omusubuzi we Natete babu ayungulide bakodomi be polisi n'abajjako emmaali gy'abadde yagabira mukazi we mu bulamu. Twaziika lwa kubiri. Kyokka ate kujja kunona bintu ebyo ng'ate ebintu omwana yamugoba. Nga bwe yabadde yagoba muganda waffe n'agamba nti agenze n'ebintu byonna tabyagala abitwale n'amusindiikiriza. Teyandibadde ng'adda emabega okujja okunona ebintu. Oluyombo luno lubadde maka g'omugenzi eri yasaafu Nsubuga ku kyalo Kisalamatu mu ggombolola y'e Bukuula mu disitulikiti y'e Kalongo. Yandibadde tamusindikiza nabyo nga mulwadde. Okuwunzika olunaku nga lumu mwannyinaze n'afa. Mwannyinaze w'afa yafa ku Mande. Kalu Nsambira avudde ku muko Godfrey Lukyamuze ng'asinga kumanyika nga Kakulo omusubuzi wa mu Kampala okutwala Fuso atikeka ebintu byonna okuli n'ebyamaduuka wabula bazadde b'omugenzi ne basooka okugaana nga baagala okutuukiriza muwala waabwe Florence Bira Bwannamubiro bye yalama nga tannafa. Yangamba kojja nyinza obutadda kuba obulamu bwange mpulira bukeeye naye bwe mba nfudde ebintu byange obiwanga abaana bali bataano era omusajja tajjanga ng'ali yekka n'omuwa ebintu. Ekyomuko kubatwalira poliisi kikabiza maama wa Birabwa nga yeekokkola omuko amuswazizza ekyenkaniddaawo. N'antumira ebintu nti muwala wo bw'ali baafudde sigenda kujja muziika bwe yajja okumuziika oluvannyuma ssaawa 8 ogw'ekiro we baatuuka ne bassengaabe. Ono presha zituse n'okumukuba ng'akyalomboje ennaku ya muwala we n'ebigambo by'omuko engeri gye yajjako essimu nga bamubikidde mukazi we. Mukubira simu n'agaano gikwata luvannyuma n'aziggyako. Abooluganda Frank Kyakuwa ne banne bagamba nti basoose kutabukana bako bwe bakutte ssenga w'omuko Benadetta babigumire n'eddagala nga yagala okulisiiga omufu. Oli yamugoba n'amugoba nga tamwagala ate kati ekyamuleese eddagala okujja amatumbi budde. Kesi kale n'agireetera waliwo okulwanagana okw'amaanyi kubeera yajja n'omukadde nga baleese eddagala eryo. Wabula ekyabeewuunyisizza kwe kubanga Nnamubiro bamuzise lwakubiri ate nkeera omuko Kakulo n'abasindikira aba famire ye ne Fuso batikeko ebintu byonna bye yali awadde omugenzi mu bulamu. Oluvannyuma poliisi ng'ekuliddwa agikulira emukoko Kadete SP Steven Twinomugisha esinkanye Kyakuwa n'ababadde bakimya ebintu ne batuuka ku nzikiriziganya wabula mu kutikka ebintu okweyogerera amafuukuule we kutandikidde n'abamu ne baagala okweyisaamu empi n'ebikonde nga poliisi yeetaasizza. Ebintu byonna obitisse site tufuddeyo bitwale n'ereeta ebbanja lya 2,500 gy'akoze mu kuziika. Ze zaasigadde. Kwe gamba ffe twasoose ne tufugamba eyatereka ebintu mu buntu abituwe n'agaana n'akaluba. Kati kwe kweyambisa ate waba obuyinza. Senabuli abaagala ayina yakusakidde ekulire lino ku Rabukede TV.